Abakulembeze wamu n'abazadde b'abaana mu disitulikiti y'e Kassanda balaze obweraliikirivu olw'emigga egitandise okusala n'egimu okugwamu ne giziba amakubo nga kino kivudde ku nnamutiikwa w'enkuba atonnya nga tasalako. Batubuulidde nti ebyentambula naddala amakubo agava mu byalo eby'enjawulo mu disitulikiti y'e Kassanda tegakyayitikamu olw'emigga okusala nga n'egimu gyaguddemu. Gwamu gwali gutuyamba nga tusobola okusomoka mangu kubanga ffe abasinga emigu tujja eddagala nga tugenda mu ddwaliro gye twanguyirwa abaana gye basomera. Kassanda watukaluubirwa kubanga yo okuva wano ewaffe okutuuka e Kassanda ziri mayiro 7 ate wano ziri mayiro 2 kati wano tukaluubirwa twafuna ekizibu kino era naawe nga bwekiraalo. Abantu batusomoseza olunsi ssente bwe buba oyina ensisi oba olunsi okusaabala mu mazzi kakati abaana bano banaasaabala batya nga bagenda ku ssomero ng'amazzi gabakoma mu bulago. Bano balina obweraliikirivu nti boolekedde okufiira mu mayumba gaabwe olw'okubula amakubo we bayita okugenda mu malwaliro. Bongeddeko nti olusoma olujja abaana baabwe bandiremererwa okulusoma olw'embeera y'amakubo. Era omwaka ogujja abaana baffe bano tebajja kuddayo kusomera wa Kyamusi Mityana District olw'ensonga y'omugga guno. Nirigwa mukyoga mpaka Kassanda ekkubo lyaffe eryo bbi nnyo abaana tebasobola kujja wano kusomera ekkubo lyaffe lyekanyamira ekkubo lyaffe eritubonyaabonya nnyo kati lyagwamu abaana baffe tebakoze ebibuuzo abava mu sayidi zeeyo baleeta akusigaddala n'abawala babonaabonera nnyo eyo babasula busituzi abasajja okubayisa mu kkubo. Nga bwe baalugera nti atalina mukamwana ye kamwana yekka kati bano bataddewo amakungula ne batundidde ebintu eby'enjawulo bafunemu ssente beekolere ku kizibu kyabwe. Akatale kano bakakoledde ku ssomero lya Divine Junior Lusaba Church of Uganda era nga abakulembeze bategeezezza nti ensimbi ezigenda okuvaamu bagenda kuzigabanyaako mu kukola omugga ogwagwamu n'okuzimba essomero lino. Nti olwaleero nga bwe tulina akatale kano tugenda kufunamu ssente okulaakulanya essomero ate era n'ekkubo tuliyambeko kubanga kizibu kinene nnyo okulaba nga disitulikiti yaffe ate abaana abamu tebasobola kuva eri kujja eno. Tusuubira nti omukolo guno singa tuba tufunyemu ssente zigenda kwongera okutuyambako ku ssomero ate n'okukola ekisenge kye ky'Kanyamira. Omugga ogwakazibwako Kanyamira nga guno gwawula Kassanda ne Mityana gwe gusenze okukosa abatuuze bano. Omugga guno gusangibwa ku kyalo Lusaba ekiri mu ggombola y'e Kamuli mu disitulikiti y'e Kassanda. N'abalala bajja abawala lindira awo balinga mwenda. Ale kiri kina dero kubwo kwa yeki. Ah ka kola ba kola kazi mo ya tukalu ni wa.